Ng'abayizi abasinye eyokuna okwetoloola eggwanga beetegekera okutuula ebigezo byabwe eby'akamaliriza olunaku olw'enkya, tutuuseeko okugamu ku masomero ga Ssembabule nga Church of Uganda okulaba embeera nga bw'eri, era tusanze abasomesa bateekateeka abaana abagenda okutuula ebigezo byabwe, era wano twogeddeko n'abasomesa ne bategeeza engeri gye babategeseemu. Topics ne tuzikendeeza mu kokokoko, then ne tusettinga questions, ne tubawanga bibuuzo ne tubibaddiramu. Tukola discussion, tukozesa method zenyangu ennyo okukwata. Tubeera n'abaana abadde section yokka, ate ne boarding section yokka, nga buli bamu basoma bokka, nga tutambuza gye bayita parallel program. Olwaleero nga tuli mu briefings, waliwo omwana nga lwazi. Abayizi abadde bakulembeddwamu Fred Kateregga ne banne batutegeezezza nti babadde bamaze ebbanga ddene eka, nga n'olwekyo balina okutya ku bigezo bye bagenda okukola newankubadde nga basuubira okubiyita. Oluusi olususanga n'ekyalo oluusi nga mukwalinako TVM akibeera kizibu nnyo okukifuna oba okufuna empeereza ey'okusoma. Naye kati twatuula ewaka ne tusooka ne tugwamu essuubi ery'okusoma ne tubivaako, twagenda okukomawo ate nga nabo bye tusoma tetubikwata. Twagenze okuddamu okusoma okuteekamu amaanyi nga obudde nabwo buggwayo. So tetusuubira nti bye tugenda okukola byebyo bye twandibadde nga tulina okukola. Mu mbeera eno ey'okusabira abayizi, Regional Kadhi wa Buganda Sheikh Juma Mawejje akuutidde abaana okufaayo ku ebyo ebibasomeseddwa kubanga bye bagenda okusanga mu bigezo bye bagenda okukola baleme okwekwasa obulwadde bwa COVID-19. Sheikh Mawejje abadde ku dduwa y'okusabira abayizi okuva mu masomero ataano abagenda okukola ebigezo olunaku olw'enkya, ng'edduwa eno eyindidde ku ssomero lya Lumuza High School e Katende. Bagenda kubuuza bye bakusomesa, naye obugayaavu bwe wabiteekamu bwe bugenda okuga nti wali mugayaavu nnyo tewafaayo. Weeweeyo nnyo okubeera nga mweyongera okumanya n'okutegeera bye musomye kubanga kikukakatako okubeera ng'olina ky'omanyi mu nsi muno. Wabula wadde nga bo abayizi abamu beetegekera ebigezo, waliwo abaana abali mu bibiina ebitannaba kukkirizibwa kuddamu kusoma, era ng'abazadde n'abaana bano bali mu kweraliikirira ku kiki ekigenda okuddako. Mu disitulikiti y'e Ssembabule bali mu kutembeeya byamaguzi nga banoonya ensimbi ez'okubabeezaawo. Abaana bano tubagwikiriza mu Town Council y'e Ssembabule okuli Ssewanya na Godfrey nga wa myaka 13 ne banne, nga batembeeya ebintu okuli engoye, ennyaanya, obutungulu n'ebirala. Ono agamba nti kojjaawe yamuggya mawokota oluvannyuma lwa ssennyiga kolona okubalukawo mu ggwanga, wabula nga kati talina ssuubi lidda ku ssomero lye yali asomerako erya Nalumansi Primary School e Mawokota. Era kati gwe mulimu guno gwankola, onavudde mateete nga nzija wano nkubala okutunda ngoye, naŋŋamba nzija ntambuzetambuza ebyeno mu ttawuni. Bwe twava ku ssomero ne ndaba nga sirina byokukola, okugamba kojja andeetemu ebina eby'okutunda engoye. Ono asabye gavumenti ebakkirize bonna baddeyo basome kubanga ensonga y'obutasoma ebanyigiriza nnyo. Tugwira amasomero mu kuddamu ne tusoma kuba obutasoma kutunyigiriza nnyo era kuleesa obuzibu bungi. Tusanzeyo abaana abalala nabo abaali basomera mu primary ey'okuna nga nabo batunda bintu omuli ennyaanya n'obutungulu ne bategeeza nti bakola kino olw'amasomero okuba amaggale. Tusaba gavumenti eggule amasomero tuddemu tusome.